Yeah, abye kyankwanzi nga obimanyi kuvadda okulonda kwe kyankwanzi kubamu ebisomoza bingi. Era mukulonda kwonna kuwerako enjuyi ez'enjawulo oluyi oluwagira n'oluwakanya. Olunaku olwaleero tubadde nteera nga mmeeya kwefuga Elijah alonda executive committee egenda okumuyamba okuddukanya ate emirimu gye. Wabula wakati awo wabaddewo bingi nnyo obutakanya ku yaleese era ng'omu agamu kumanya ge yaleese deputy we abamu ku bakansu bawakanyiza erinnya eyo. Mmeeya kwefuga Elijah alina kuba ng'atunnyonnyola lwaki era ye ekintu ekyakirabye atya atubulye ekyekiddako ku nsonga eyo. Mukulu mmeeya muza kuba kulaba bannakyankwanzi bonna ebasinza ate okuba nga bakulaba. Njagala okusookera naddala okutegeeza abantu nti amanya bampita kwefuga Elijah mmeeya wa Kyankwanzi Town Council. Era nga nze abantu gwe baalonda mu kalulu ke twakuba era ne munnange nakkiriza nti kwefuga ye mutuufu alondeddwa. Kakati olwaleero tubadde tulina kanso esooka nga mu kanso esooka eyo gye nina okulonderamu executive yange nga kweyo executive kuliko vice era nga luku government nga bwe ngisomye ne kuli mu kanso nga bw'obadde obiraba nkirambise bulungi nti local government act kapu 243 section 25 subsections emu kutuusa ku nnya zimpa mandate nze nga chairman okulonda vice wange ne committee members aba executive okuva mu abo bakansala abalondebwa okujja ku lukiiko. Yes, kakati yawo era olwaleero nkikoze bulungi era ne nkirambika era etteeka ligamba nti mmeeya bw'aba alonda ng'alonze executive ajanjulira kanso ey'ekitiibwa era nkikoze bulungi ne nnyanjula kanso yange executive yange eri kanso era ne nnonda nga bwe mbalonze nti ndonze Ssendegeya Charles mwami Ssendegeya Charles honorable nga ye mukiise ku lukiiko lwa town council akiikirira omuluka oba ward eya Kyankwanzi. Yes. Era ne mulonda okubeera vice wange ne nonda mwami Lujemeko Joseph okubeera secretary wa health ne nonda mwami Kahima Godfrey okubeera ow'ebyenjigiriza ne nonda omukyala ng'etteeka bwe ligamba nti executive erina okubeera ku at least omukyala omu era amutaddeko ne nonda omukyala Margaret Champeire akiikirira omuluka ogw'ebiroboka era Kahima akiikirira omuluka ogw'eggala era ne mubazeeyi oba interest groups zino mubazeeyi nzijjeeyo mwami Lujemeko Joseph akiikirira abakadde naye nemuteekako yakiikirira abakadde so be bantu abana nange waakutaano. So era nkikoze naye nga bwe mumanyi nti bakulembeze baffe bahonerebwa kansala bakyayagala okusomesebwa okutegeera kiki etteeka kye ligamba. Nze nkoze kyange era bakansala njagala ntegeeze bannakyankwanzi town council nti abanaakiraba mwenna njagala mbawe essuubi nti gwe mulimu gwe nnina okusomesa bakulembeze bange okutegeera etteeka kye ligamba na kiki kye tulina okukola okubanga bakansala mumanyana gendeese nga deputy wange oba vice wange mwami Ssendegeya Charles akiikirira omuluka gwa Kyankwanzi ward ng'amulonze okubeera ku lukiiko lwange lwa executive ne bamugaana nga tebalina tteeka lye basinziiriramu kubanga etteeka likirya local government act fena yetulungamya. Yes. Era kyenvudde ngamba speaker nti mukama wange speaker njagala olungamya abantu mu mateeka bw'abanga kansala talina tteeka lyagaanira mu Ssendegeya Charles kansala omulondo wa Kyankwanzi ward
echo chintu kiba kifu abataina nsonga lwaki agaana Sarongo Ssendegeya Charles okubera vice wange. Okay, omukuru mayor abalonzi oba abamukuru abadde balina okusemba abantu walonze ku executive committee yo baladde bo balina amanya amalala oba abantu abalala benjawulo bebandi agadde basuubidde bo osanga mwabo bebadde basuubira muwandi appointing ze anabya deputy mayor oba vice nsonga ki yakuwayiriza nnyo okubanga ate olonda omukulu oyo kakati njagala nkutegeeze mukwano Franka nga ntegeeza n'abantu bonna abatulaba nti local government act empa obuvunaanyizibwa okulonda olukiiko lwange nga nze teri muntu yenna akkiriza okunnondera kubanga ndi mukulonda olukiiko olwengenda okukola nalwookola nab'emirimu ekyokubiri bwe mba nnoonya vice wange kiringa mwami Franka bw'oba onoonya omukyala gw'oyagala okwasa sisuubira nti waliwo akulondera gw'ogenda n'olonda omuwala oga nti ono omuwala gwe njagala n'omutwalira abazadde bo era etteeka ligamba Franka bw'aba asazeewo nti ono omukyala gw'ayagala tumukkiriza kubanga gw'ayagala okuzimba naye amaka kakati nange bwe mba nsazeewo Ssendegeya Charles okubeera vice wange ndi muteeka nze mu bakansala bonna bwe mba natunudde naye ndaba ng'ono yagenda okunsigaliranga mu ntebe bulungi w'essiri n'atuusa ebyo byenina okutuusa abantu ate kakati omuntu atalina kuvaayo n'agamba nedda ffe tulina okulondera edda tekibeera mu tteeka etteeka likkirya nti kyamanero siisiri oba mmeeya alonda olukiiko lwe n'alwanjulira kanso eyekitiibwa kakati kanso bwe muba mugaana omuntu musinziira mu tteeka ligamba ki ekisooka bw'oba ogaana omuntu kyamani gwe yalonze okubeera ku executive ye olina okuwa ensonga zino singa kisangibwa nti kyamani abantu baabaleetedde mu maaso executive oba vice we nga si kansala w'ekitundu kyonna tekikkirizibwa singa kisangibwa nti oyo omuntu gwalonze kubeera vice we nga omutwe gwe tegukola bulungi ate ekyomuntu obutakola bulungi tulina okufuna Bwiino okuva ku dokita akola ku mitwe yalina okutuwa obuwandiike nti ddala ekituufu Ssendegeya Charles alina ekikyamu ku mutwe bwe muba musinziira ku ekyo nga alina okukyamu mu mutwe nga ne Bwiino mumuyina awo takkirizibwa ekyokusatu nti omuntu gwe nnonze mmwe bakansala omugaana singa kisangibwa ng'alina omusango gwe yakola era ne bamusibako n'omumusibako kitegeeza oyo asobola obutabeera mukulembeze mulungi yakola omusango ne bamukonvictinga mu kkooti oba oluusi nga naye bw'abeera n'omusango yakuwangula bw'aba yaguwangula anti awali innocent bw'aba nga gwamuwangula nga gwamumegga ate nalwo kisinziira musango ki gwe yali alina mu kkooti ogwamuwangula ayinza okuba nga yali alwanira kibanja kye oluusi nomusango ne gumusinga kitegeeza nti erekodi mbi kisinziira ku misingo capital offenses yatta muntu yali nyina akaana k'abandi defilement yakwata mukagundi yatemako omuntu namuteekako obukosefu egyo emisango egyo aggravated obubbi nga bamukwata mu bubbi kakati bwe mba nga balina Bwiino y'ekyo oyo naye omuntu akkirizibwa chairman bw'aba amuleese okubeera vice we kansi ekkirizibwa okugendera ku ekyo ne bamugyayo mayor amateeka gonna ogamanyi bwekiba nga mweze ensonga zonna mwami Franka ne bannakyankwanzi bonna n'abantu abalala bonna abandaba nga bakansala tebalina kintu kye balaze ekireetera Ssendegeya Charles okumugaana okubeera vice wange tewabeerawo nsonga yonna era kibeera nnaala mu void era asigala asitandinga okubeera vice wange
kubanga nze nambise bulungi kakati nga bwe bakansala bwe bamuganye ne bagamba tujja kudda mu kansala y'okubiri nze ninze kansala y'okubiri era mukomyewo era kansala y'okubiri ogenda kukomyawo erinnya lye limu kubanga nze gwenda sasewo bannakyankwanzi wat weramutuuka ne bamulonda n'obululu 9 ku 10 ne bamunsindikira okubeera kansala okujjako nga nzizeeyo mu bamulonda nembeebuuzaako ne bangamba meeya omuntu gwe twakuwa kubwa vayisi tobumuteekako ffe twamusindika kubeera kansala gwe tomulonda awo nja kukoma mu kanso ngambye nti bakansala nzikiriza kubanga abamulonda be bangambye era nkyogedde bulungi Frank mu kanso ne bagamba bakansala honorable councillors bwemba mu kigaanyi kati nina okudda mu balomu abamulonda mbabuuze bakansala baganye kansala wamu namwe mukikiriza nti kansala wamu mugoma ampeereza talina kubeera vayisi wange bwe mbasazeewo mulonda so ebakkiriza kyebasazeewo yes. kyekyo kubanga abantu balina okukimanya bw'obeera omukulembeze ani akuteeka mu bukulembeze bantu bannakyankwanzi tawuni kanso bonna awamu ku ssaawa eno buli muntu yenna neyanonda neyatanonda kati olwaleero buli munnakyankwanzi tawuni kanso yanonda kakati nina okutambuza emirimu gyabwe mu tteeka era nze nandise bulungi mu local government act kakati nindiridde bakansala bannakyankwanzi tawuni kanso mwenna abandaba nze nindiridde bakansala honorable councillors abamwe bwe mwalonda okujjayo ne local government act ne section ne subsection egamba nti no Ssendegeya talina kubeera vayisi wo nze bwe banaakireeta bakansala abamwe nja kukkiriza mujjeko nonda omulala naye ku ssaawa eno njagala mbategeeze nti mwami Frank Ssendegeya Charles talina nsonga emulemesa okubeera vayisi wange singa mba mulonze okay. omukulu meeya nga tumaliriza ensonga zonna ez'amateeka zojjeeyo abantu bazitegedde bulungi naye gwe mu kutuulira ng'oggyeeko ekyo kiki ekiyetidde abantu bano okuba nga bawakanya ate kiki ekiyetidde okuba nga bawakanya newankubadde nga akiti zonna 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 ezeetaagisa oziggyeeyo n'ozirambika eri abantu bazimanye ng'oggyeeko amateeka kiki ekyali kiyinza okuba nga kikalubiza abantu bano okulonda okwo ombuze ekibuuzo kirungi nnyo era mbadde nkisuubira kakati nange nga bwe weebuuza neebuuza era bikyansobedde era ntunule bakansala abantu be bansindikira nensoberwa nina bannaye era kati nja kudda mu bantu mbabuuze bakansala be mwansindikira mwasunsula bulungi kubanga olwaleero bwe mba ng'omuntu gwe nnonze mulonze nga nsinzira ku tteeka nga gwe kansala nga simwagala awo mba nsuubira nti toli mukulembeze gwe basindika mu kanso naye ekimu kye ndowooza mwami Frank tuyina ekizibu nga kyankwanzi tawuni kanso nti abantu bagenda ne batunuulira ebyobufuzi ne babiteekamu empalana ate nga sikirungi mubukulembeze toteekamu mpalana bw'eba ng'omuntu yalu nze nasituka ne nnoonya akalu nga munnange bwe yanoonya akalu mukama n'apandako eddusu n'ensinga kitegeeza ndiwo okukolera bantu bonna abaakuwa n'abatampa kuba ekyo kyaggwa kati ndi mukukolera bantu kakati omuntu bw'ovaayo kyombuuzizza kansala omu asituuse mu kanso actually n'omulala nja mwogerako ate mwe tukinsesezza nti kansala omu agambye mu kisanja ekiwedde namulondako ku executive yes olwaleero bwe mba sikulonze kudda ku executive tuteekamu bukyayi kubanga naawe gwe nakulonda abalala tebaakukyawa oba tebankyawa olw'okuba nkulonze kakati gwe nnonda omulala gwe ne sikulonda etteeka linzikiriza nti gwe nakola naawe kati kankole n'ono kakati Frank ky'obuuzizza nti abantu baffe bakyayinamu ekizibu ky'obukyayi obukyayi obwakalulu bakyatunuulira kwefuga mu kalulu nti olw'okuba saamuwagira kati nekyaleeta mu kanso nino kikuba obwo buba bukyayi tebuba bukulembeze ekyokubiri ntunuulira saalongo bawadde ensonga nti saalongo
teyasoma kuandika tamani kuandika naye awensinzira ne ngamba omuntu ono gwe mugamba mbu teyasoma tawanyi kuandika ng'ekitongole ky'ebyokulonda ekya gavumenti bebamuwa emitendera gy'alina okubeera naye okumukkiriza okwesimbawo era n'agituukiriza era mu ebyo bye yatuukiriza ekyobuyigirize tekyali era singa baakimugamba singa kati si kansala kakati bw'ogamba nti olwale si muyivu ate ekyokubiri mwami Frank ng'ategeeza abantu bwe nonda vayisi wange sironda vayisi wakujja kuba sekulitale wange nonze bw'obeera chairman oba vayisi vayisi agenda kukola nga siriiwo ate bwe mba siriiwo atuula mu ntebe ate akola ebyo byemugambye ate mu byemugambye teri kyagenda kuwandiika so simwetagaku kuwandiika tekuliko okwakuliza bwe kyagisa mpapula neetaaga bwongo nakulungamya kimanyi nti saalunga koza obwa chairman ero siwa abantu baamulonda era ne baddamu ne bamulonda okubeera kansala ali abadde mu kyankwanzi ward emyaka kitegeeza alina amaka alina omukyala n'abaana omuntu asoboludde okubeera n'amaka n'omukyala ne batabeera n'ntalo zonna kitegeeza osobola n'okulembera abalala n'otereza amaka gaabwe nga vice chairman kakati ekintu abantu ekimu ekibaleetedde obuzibu ntunuulira nti bakansala baffe bayinza okuba ng'abamu bakyalinamu obukyayi bw'akalulu ng'oluusi gwe yali awagira yali tawagira kwefuga kakati kwefuga olw'okuba nti yali tamwagala kakati era nina okukulaga nti sikwagala naye erabira nti kati olwaleero tuli mu kukola ekirala ntunuulidde nga Ssendegeya Charles musajja muganda ku executive gye nnonze ye muganda yekka gwe nnonzeeko aliko bw'oŋŋamba nti abalala batali baganda obayisizza no ono ali muganda n'ogamba nti tetumuyisa kimpamu ekifaananyi omukyawala wa ggwanga lye.